Akala tu kwa yeye yuwa yomaa. Aya. Ndoge la Na mkose na maji. sabu. Na mkose na sabu. Yogera buli kyoyenda. Yogera. Ekapo tulingaku. Ndi musimu ino. Okuwuliza kudoboozi yo. Okuwuliza kudoboozi yo mwana wange we. Okuwanda. Yakobo. Nera nziza. Niba dada nasabo bawa. Mba kiwani. Kiwani kiri luisi. Owasande eruuka. Eruuka. Kukijja. Gombolola wayibuga. Waibuga. Okay. Omuluka lwa omuluka Olwaleero lwaki? ennaku diri 16 ogwokubiri 2019 Oba. nga tuli wano nga tuli wano awa mwamadi mwiddukulu wange yogera Olwaleero 16 ogwokubiri Ikumi na mwenda, 2019.